abantu batwalidde amateeka mu ngalo bakakanye ku maka mwe bakwatidde emmundu bbiri zibalizitukumya abantu mu bbiri Masaka ne bagasanyawo era bannennyinizo bagende eri mu balakisi ffe wante tukyagalawo balakisi ewaffe buyojwa ekidirira ab'ebyokwerinda okuli poliisi n'amagye okukwata abadde akulira akabinja kababbisa emmundu sambya katonda n'omusirikale w'epdf private sirugo nga kigamba nti sirugo yeyabba emmundu zino okuva mu epdf amasasi 10 ne magazini nya n'azikwasa bya katonda ne banera abantu bangi battiddwa e Masaka kikuru abatabani boona abakuhika abatabani mukaga boona yakubegesa yegesa biki itwe turatora nkahinka buyozi nabiki n'abashumu nibi babasigaye emmundu zavumbuddwa mu kisenge kya nnyinaawe bya katonda namukadekederese tulyagirwiho emyaka enkaaga ku kyalo buyojwa mumuluka gwe lwakisana mu ggombolo ekakyera ekooki zino basanze wansi wa kitanda era nga poliisi n'amagye bakutte nnyinaawe bya katonda ne baganda okuli alex muhanguzi eyakazibwako erya booyi akabwayi bya mukama n'omuwala jessica ne yebale ne batwala omubishaka bazitimba omubibira omunsozi konka kusanga mbuno omukazi w'omukazi ayina mbundi ibiro munsi ekintu kikantangaza n'obunina hati omukazi w'omukazi n'emyaka ari muri nshanzu naza kugira ngo najya ibyamira rero ito tuzampaho tugaruke tumukure orumbu gumurutumaremu basaye nsi kundi kalitunsi nga bagamba nti tebakyabeetaaga ku kyalo kyabwe obuzibu bw'okweraliikirira nti wadde ebintu byomufamire eno ebintu byeyadde ekozesa byasaanyibwawo naye tulina okweraliikirira kungi ekyennaku ku kyalo kino kye kimusambu ya katonda ne bandi bakwesa emmundu ne batamulirwana waabwe Ibrahim Kavusi yali amaze okutunda kasooli we n'ensimbi akadde kamu 300 ne bazitwala omuvubuka gwe bayita Boy bamubako 98 mukodomi wabya katonda Sam omusajja gwe batta Kavusi muliranwa waabwe akatonda Sam wano kumpi poliisi okuva e Rakai ng'ekulemeddwamu akulira mbega Grace Davis Mpande bagenze ku kyalo kakanya abatuuze webanga mulina obujulizi nti oli sisa mungundi wa Samu adda ku Samu nti alina omusango mujye mutuwe obujulizi obwo kitule n'oluvannyuma nga osemberedde ekiswa n'ovayo enswera ennene n'eruma omuntu olimuta ekiswa ekyo n'ogenda n'okisaanyaawo n'osangamu emisoto emitoto tunagula omukulu nga mweguli gina emito ogireka Mulyowa John Bosco ne Haruna Mugerebe kusakidde guli eino lwa Bukedde TV.